Tubayogera nnyo alala kyakitufu boogedde nnyo Mama mubire ku bantu mubire ku bakadde wange kubanga baagala nnyo nnyo Ono bantu bange Tata bano bantu baffe Mama bato bantu baffe Mama njagala mbebaze Mama njagala kwebaze Singa tewali gwe mama Singa tewali gwe mama Singa tewali gwe tata Nabano tebandinda byeko Kati wamanyi abantu tebalina okumanya nti Big Music Fire 2017 Big Chief Hotter Than Fire okitegeera because now Big Eye kati already ye okitegeera kati awatuuse eri amatabi gajira bujizi gatya gati kati akitegeeza mbali n'omukubira essimu
naji kwata nanga ne mubuzoli wa ostegera nanga ndi wano nti ejangu kili ya short nga tusibura kwa fani wa fe mukura yakayimba kamuke mako bakorabu kali eh hey, why you make your phone busy njagala kogera konawe ochimanye omtima gunu molimba wa mesimyo ojifula busy nyu ugamba doni ochimanye omtima gunu molimba bwenkuba jikwate Believe TV abantu mbagambe tebali damu atete wadanga jeje mundeyo Big eye. What's in the afternoon? I'm Banzalawa na mu central. Nze kusanyuka nga njagala kula big eye. Nobulabangako. Nze simulabangako live. Eh, ne obuyimba bo bumanyi. Nyimbira yo kam. Yangozi nileko. Halo, kapa ta malama. Ali wale. Kale nyo. Wasomye. Nasomye. Soberawa. Nze somere no ka ukazo wa. Je chiro, je chiro. Wale wa chiriwo. Ani yakuba. Kwa mwana byakalu. Bakaba basubindwa lirinda walero. Ndi wano kula gulandi. Okorachi. Eh, ndo bizimwa na tuli birala. Obuzoba kunji. Munduyo. Bigi aya kozakia. Bigi aya bwana wakabi. Eh. Tumwa gianza bapita mubuke. Bigi aya atukuya miziki ya jakabi. Aliko buyimbo arude ngatukuya nyimbe ze mulembe. Kula ba ku TV live. Tumira ko ba kula ba sawazi. Ntumya mikwano ja ilikuwa na Joe Evetone. Fayo. Tikula. Smolula byonne byansibo weda sisitira nyiga nyiga abalunji mwena mwe kumire ku Nekoz TV you know what it is subscribe wala baby singa ne original benja toba suwa
Yo, my people, what's up? It's your boy Eddie Kenzo with my boy Original Benja. Subscribe on Nekoz TV.